Yes. Naye njagala soke nkwebaza ekintu kimu. Soko olindeko nange nkwebaze. Eddy, nze ebbanga linakugoberera kuba nze nakugobera nnyo nga ndi mu camp. This is a true story era nzija nkikugamba. Naye wasomesanga nnyo n'osomesa bakadaama ne basekadaama baleme okubbibwa. Era nze nkibagamba kubanga gwe naawe sigamba kuba nze sitera kubyogerako mbu simanyi mbu ffe tulina amannya oba tulina ki. N'abantu batugoberera, bantu bajja mu inbox tunagamba njagala kujja Sweden, njagala genda Netherlands, njagala nze mbagamba mubiveeko ebyo. Weetereze weenoonye, weetereze gwe nga gwe. Nedda mbu ninawo ssente ne mugamba nedda ssente zo sigaze. Nze MC njagala kwebaza ebintu bibiri. Ekisooka bampeereza nabadde ku mulimu leero ne bampeereza video wagikoze eggulo. Nagiwuliriza bulungi nabadde nkola okubala yatandise paka lwe yaggaddewo. Ekyamazima kiri nti waleese omulamwa tulambule Uganda. Ogwo gwe mulamwa gwe wali okoze ku lwange ogw'ekintu ekikulu. Wampeereza voice note nade ngena nagizanya naye nga sitera nnyo kuzanya voice note nga sibuuza ku bantu bawagiwe. Omulamwa ogw'ekintu ekikulu. Era nze nafunye abantu bangi abagenda okwegattako. Naye ng'ekintu kye baagala kwegamba nga nakikuweereza obulambulukufu kubanga nze nange kennyini nze nasomera Uganda naye sigimanyi. Era njagala nnyo era neesunze nnyo ng'omuntu ku kino nteekwa kubaayo nsaba era otubuulire ssente nti nga bwe nakulaze nze nkwate ezange nzisasule mbeere Sekiwa. Ngule tiketi yange manye nti tusinkana Uganda. Yes sebo mpulira. So webale nnyo webalire ddala. Neyanza sebo we zamu maani mulu. Awo tugasse ife abakuze mu myaka oba abeeyita abamu kiraasi endala otugasse kuli live. Ani yakuweereza gundi eno na lwaki yabadde interested nnyo nakuweereza? Omukyala yampeereza gundi eno ng'ali Germany. Mukyala mukulu. Omukyala ono nga naye tamanyi Uganda ayagala kulambula. Naye ng'atya okwejjayo okutuukirira. Nga mumanyi abakyala babeera abakulu abo. Etegeeza idea yange bagibayinze. Emirundi 10 ku 10. Nze nagiwulidde bwe bampeereza video nenkubira omukyala ng'omukyala kwegamba ali very 100% ready. That's nice. Neyanziza nnyo ssebo. Kati ye yaŋŋambye nti kirungi okulambula nga ffenna abatudde mu mmotoka ffenna tuva Bulaaya tujja kunyumirwa. N'abe Uganda okusinga ogenda Uganda n'opangisa emmotoka y'abatuwali simanyi tour guide ng'ogenze ggwe na famire yo yokka. So it is a deal. Era nkwegayidde Richie. Ekyo ky'oba otuyamba ofakasingeko buli mwaka. It is a business. Mpulira Uncle Eddy. Nkubuulira it is business and educational. Nkukakasa ya tourist gundi ya Uganda ejana kwekwata. Kuba teriyo munna Uganda yali akikoze. Era abankubidde babadde bangi nnyo tourist companies abadde nnyingi ne mbagamba nja kwogera nabo ku Monday. I tell you, era musiri kibonobeera nga ekyamazima kiri nti oli serious nga wabadde toli mu kunyumyako bunyumya. Nedda idea nagifuna unyina mikwano gyange abagenda ku Maximum Falls last week. Kati idea nenjifuna nembeera mu mutwe. Kati nina mukwano gwange omulala gwe nadde njogera naye ku ssimu. Ne mugamba bwe nzija Uganda sigenda nze kubeera mu bibaala njagala kulambula Uganda. Nangamba lwaki tutokolera ddala ekintu kati ne idea neegejja. Nabadde njogera ne mukwano gwange. Amazima it is so wonderful. It is so wonderful. Era bonobeera nga okitadde oli serious. Nze kati post okugezesa. Post ne ayo abantu ne bagibayinga. Kubanga mmanye musiri kyotisobola wakwata abantu n'obatwala Ibiza. N'okwata abantu n'obatwala Turkey. N'okwata abantu n'obatwala Dubai. I believe okisobola. Thank you. I believe okisobola. Era nze sitera kuwuliza no voice note ate naawe Eddy Mezaya oli musajja weepanka nnyo
ng'otuuka okuweereza voice note. Nkubuulira amazima, it is sorry. Okuweereza MC Rich. It is sorry. It is sorry. It is sorry. Era nze ndiredde wogambira nti diri weri bweti nga nkwata ezange nga nzikuwa ng'ompa lisiiti. Eddy Mezaya leka nfune ew'okusula bwenkyasinze okwagala kyensinga okwagala. Era nyambako n'oyongerezako kwa idea kubanga developing abo developings. Wabula kyenkusaba kiri ekintu kimu. Ku luno omanye nti ogenda kukolagana n'abantu bakulu. Yes sir. So si bino ntino mugenze ettaka ate n'omuvaayo ne mweyabya. Mugenze ate egindi ne muvaayo ne mweyabya. Ogenda kukolagana n'abantu abakulu abatuusa okuzaala abali mu kiraasi zonna kuba baagala okulambula ensi yaabwe. Eddy Mezaya kino olabye ebintu bingi nnyo buli wengenda ne tujja nga tuyomba. Of course nzikiriza buli gyenva mbeera nnyomba. Eddy Mezaya nze sirina buzibu. Ekyo kyo kyenkusaba mu muganda wange. Yes, ekyo nkiwulidde. Eddy Mezaya njagala ombuulire obuzibu buvaawa lwaki oyomba n'abantu yonna gy'oba ovudde. Eddy Mezaya mbuuze ebibuuzo mbikunnyonnyole leero nkuwe answer. Nedda mwenge, nze mmanyi nti nno mwenge. Si mwenge. I do all my things. Me, I trust people easily. Nze ebyantu byange mba mbikoze nga bwe biri era nkolagana n'abantu nembeesiga nembawa ebintu. Nze yenze product. Nendeeta abantu. Nempaana omuntu naye nga ye omuntu tanfiiringa oba omuntu olukwe. Kati olaba nze ogende Dubai. Nze ateekamu. Eddy Mezaya singa saateekamu wadde sente zange waddewo zonna. Eddy Mezaya naalibadde nnyina akanaana akange nga weekali. Nateekamu nnyo. Nze nalaba era olutalo nalira nga ndulaba lwonna. Naye ng'ate nalina okufuna. Kubanga abantu bajja tebandisappointinga. Nabbibwa. So, people took advantage of bagamba Richie abeera bwati ne bantu ne baziba abantu bajja ne bampagira abantu be Dubai bakwata sente zaabwe ne bajja nga bazze kuwagira Richie. Abantu ne ekyo betukivaako. Emusiriki n'emikwano gino simanyi bw'olonda mikwano gyo naye olina emikwano gy'olonda emifu. Nti bwe ndaba mwami Kateregga bwe ndaba Kibeddi awo nkunenya. Ekyamazima awo nkunenya. Yes. Kati ekyo tukimalemu. Kati mbadde njagala ekindeseewuwo ng'oggyeko point eri ya tourism mbadde njagala kwogera ku nsonga ya Kaye Wisdom. Yes, sebo oli waddembe in real life. Kaye Wisdom ayina live gy'akoze nga ennyonyi emulese ku kisaawe. Ennyonyi ku kisaawe entebe zireka abantu bangi kituufu. Nze nange nali mbalabyeko. Naye Kaye Wisdom njagala gye atumatize nti ennyonyi yamulese yatuuse mu budde. Ennyonyi n'emuleka ng'ali ku kisaawe. Abantu abamu emusiriki beerabira nti bali mu Africa. Ife wano mu Europe osobola okutuuka nga obulayo eddakiika 4 ne bakuleka n'olinnya. Naye Uganda baggalawo nga oluvannyuma lw'essaawa emu ebeebulayo. Tebaddamu kucekinga ini. Olw'okuba Uganda tetulina sisitimu. Mpulira. Tetulina zikamera, tetulina intaneti, abantu bakebeza ngalo n'amaaso. Kati mwami Kaye okukkiriza nti ennyonyi emulese nga yatuuse mu time. Twagala atubuulire nti natuuse ku airport obukakafu buubuno ku ssaawa bweziti. Mpulira. Era atulage tiketi ye nti yabadde erina kucekinga ini obudde bwe buti. Yabadde agenda wa? Abadde agenda Dubai. Mu Air Uganda. Uganda Airline. Kati ye n'atulaga nti ennyonyi esimbudde ssaawa 3 ate nga ku tiketi baataddeko nti ennyonyi etambula ssaawa 4. Ekyo kyensuubira nti alimba eyebeera blackmail.
atekwa okuba yatuuse leeti. Yagambye mbu ennyonyi yasiibudde ssaawa 3 ng'ate ebadde inatambula ssaawa 4. Yes, check-in nga ssaawa 4. Kyokka ye n'atulaga mbu atuuse ssaawa 2:00 ennyonyi n'esimbula ssaawa 3. Nze kyensuubira ayinza okuba yasone bubi tiketi ye oba ng'atulimba. Mpulira. Kaakati bannayuganda sometimes wadde Uganda yaffe enfu. Naye tulina okubeera nti nno tubeera critical, tubeere ba mazima mu bigambo bye twogera. Kaye nkwegayiridde manyi ogenda kulowooza nti nkuyingiddemu ku lw'okuba olina kati akantu kokoogoba, naye njagala ojje kaye otubuulire nti Uganda Airline yakulese yabadde ya ssaawa 4 obukakafu buubuno, ebuuse ssaawa 3 obukakafu buubuno, natuuse ku airport obudde bwe buti obukakafu buubuno. Eyo blackmail tetujja kugikkiriza wadde Uganda nfu. Nabadde mbyogerako jjo. Nange wadde Uganda erina ebizibu byayo naye batubuulire ng'amazima. Yes, eyo blackmail yennyini. Okuddako nze nga bankakasizza nti kaye ng'atulaze obukakafu. Naye ekyokuba nti naayogera nnyo nti ye ngalowooza ku lw'okuba buloga ajja kutuuka ng'ennyonyi baggaddewo bamukkiriza ayitewo, ekyo tekijja kukkirizibwa. Mukubireko kaye ndabe. Mukubireko. Kubanga ennyonyi ebeera 24 hours. Ze bazisomayinza okuba gisone mu 12. Eyo ensobi erisse okukomoni mu bantu. Kangezeeko okumunoonyaako ndabe oba tusobola okumufuna. Omanyire Friday abantu baba oluusi bagenze out. Katugezeeko tulabe. N'ekirala nga kaye bw'ajja nsaba nkwebaze ku lwa Red Banton. Yes. Red Banton webali kumubeeringa out. Ekyamazima kiri nti omanye emikuwaano egiriroyo. No, he's my friend ate Red Banton. Kati nze olaba nze Red Banton kye namwagalako. I liked him. Red Banton namwagalira ku Facebook. Nga gwe bw'oyagala gw'olina kyaliwo gw'oyagala nnyo Master Parrot. Era bw'obeera Uganda okiringa na Master Parrot. Nange njagala nnyo Red Banton. Oba yayimba oba nayaggwako oba yakola ki, is my friend. I like it. No, Red B is a very cool guy. Ate kyamazima kiri nti amanye emikwano. Senga Red Banton tamanyi mikwano, senga takyayogera na Kamiliyoni okusinziira ku ekyo kye yamukola. Nze newe nali nva e Dubai namutwala mpaka ku hotelo yange gye nasembayo kubeerako. Ne mugamba Red Banton, are you sure that nti ngenda kuleka wano? Namwetu bwe namugamba mu bigambo byange ne mugamba saalyagadde nkuleke wano. Wanze ngenda kuvaawo nze asembayo. Jukira nze nalwayo abantu bonna baagenda. Nensigala waawo DJ Bananzo nga naye agenda. Ne mugamba Red Banton, joge ogenda kubeera wa? I felt so bad. Mu bigambo byange Red Banton omanyi bwe yaŋŋamba. Anti kati olaba eri gye twagenze mu ddungu nyina ogenda n'enkyala. Ne mugamba Red Banton olina abantu. N'aŋŋamba nina. Ne mugamba kale bakubire bakukime naye nze. Wowe olina obuzibu ngenda kusasulira hotelo. Kuba nze nkola mu hotelo nyina discount zange. Ne mugamba osobola okusigala nga obeera mu hotelo then mpaka lwana. N'aŋŋamba anja genda. Kati ne ŋŋenda ku restaurant gye bagiyitani Mpombo. Nensanga Red Banton ngali era ne mugamba Red Banton ng'olina abakoowu kati. Lunaku lumu nno muguddeko ate eyo ate luvannyuma nenga nze ŋŋenda. But I like him. No, he's a very cool guy. Kati bwe nabadde awo nyina omukyala mukwano gwange nnyo Maama Kaliru. Tatera nnyo kubyagala bino. Ne Red Banton of course yabyogedde dda. Baye Maama Kaliru ye ayamba aŋŋamba era Richie oba katuyambe naye saagala kubibeeramu bino ebintu bino bantu bamuvuma bakola ki katabya naye alina omutima oguyamba. Kati Red Banton of course yamwogeddeko era Maama Kaliru nange n'osonyiwa kuba Red Banton yakyogedde dda. Kati ye yabirabye n'abimpeereza nze nadde saabirabye nabiraba nabadde neebasa.
nenkubira Red Banton, Red Banton nangamba alina obuzibu. Nangamba Red Banton yasasudde dda ssente ne bamubanja emitwalo 5. Mama Kaliro n'amugamba ajja kumusasulira emyezi 6. Naye Bambi. Red B is a very good guy, Bambi. he is Richie, webale nnyo, webalire ddala okuddukira Red B. na Waliwo n'olunaku olulala lwasonde. nabo ne bamuwa ku ssente n'abantu abalala. Ne last weekend era bamuwa. Bamwagala nnyo Red Banton. Is okay. Nze Red Banton yaka egundi Dubai. Ne mutwala nze ne muwa ne room ekyasinze okubeera ey'amaanyi. Kwanze nagamba natuuka nga Red Banton ali awo antunuulidde. Mu mutima gwange bino njogera ku saidi yange. Weewaana neekubye nakola. Kati we natunya Red Banton ndaba ffenna tusize ku hotelu y'emu. Kati Red Banton muteeke ku hotelu eya layisi. Nenkwata nga nina omusasulira $200 buli lunaku. Nga saagala agende kwa ajja ku feeling out of place atuuse already Dubai. Nina kumuteeka nange ku hotelu yaffe gye twasuzeeko. Bana nina eddembe erimuteeka awantu awalala. Asula awantu awalala wa $3 oba $5. Nene ngamba le teams naye abeere naffe. Ate muntu mulungi nnyo oba omusisinkanye talina. No, is a cool man. Kati nze kankubulira omusajja oyo omulaba. Bwe yali yakayimba oluyimba lwe bayita nnoonya mmane. Nava emitiyana nga sirina muntu n'omu gwe mmanyi. Nenkwata Red Banton waliwo omusajja bali bamuyita Raju ng'akola ku Star. Nentwala Red Banton emitiyana. Aga Katonda mu Red B nga yasinga okuba wakabi mu Uganda naye yangamba nti young man bakuyita ani Mezaya. Tugende emitiyana njagala obeere wakabi. Sijja kukwata sente za muntu mulaka tugende kukolere. Oyo omusajja Red Banton. Bw'oyogera bw'otyo Red Mezaya gwobamanyi nnyo kubanze Red Banton. Abo ba Red Banton bakulu kunze. Red Banton myaka gyange. Abantu bankaddiya wano. Mbagamba Red B myaka gyange. Yalina n'akasajja akalala ke bali bayita Kakookolo. Kati mubazzi era nga batambula abo oli akwata CD. Kati Red Banton ye Star yasooka okunyingizaako mu nnyumba ye. Nga waliwo omusajja bali bamita Alusha Lavadi. Alusha Lavadi abeera nga ennamu emujjukira. Yayimba kino kyekibe. Kati kwegamba omusajja Red Banton is a hero. Alusha Lavadi yali mukwano gwa bano abavubuka ababeera we wammwe wali Obi wange King Bre n'oli omulala bamuyitaani Kasikasi. Yali Star. Oli yali Star. No, I know. Yeah, yali Star naye aliyeyo gayaza kati alunda nkoko nga junior players. Okimanya abavubuka bo nasoma nabo bali ali wammwe Sweden. Kati nasoma ne King K Bright abeera Baby Snake. King kali wano muganda wange kyakoze. Asikidde Abudumulasi. Gwe. Kati muganda wange buli tawuni wano ya Sweden ataddemu ensigo oli muzibu nnyo. Eddy Mezaya. Wangi. Nze Red Banton okufuuka kyaliwe byali bya online wano kuba nze nabeera Uganda yali tatuukikako bali b'amaanyi. Yali wakabi. Era twafuuka ba mukwano wano ne tumiitinga Uganda December. Netufuka ba mukwano era ne lwe yasooka okujja. Red Banton huyo Red B ataddeho comment bamuyita fireman Kakookolo. Era omulundi gwe nasooka okulaba Red Banton yajja yansanga wa Donizere eri Donizere gyali asula emunyonyo. Kati munnange kankunyumize. N'emmotoka yasika kati emmotoka alina n'emmotoka nno ssebo yogolaba naye esika. Abantu bagamba nti manya nti nefuula amanyi buli omu. Omuntu gwe nasooka okwebuuzaako nga njagala kukola ku radio yali Red Banton. Twayimirira ku FY ng'olwo eby'emityana bigize kati atandise okummanya. Ne mugamba Red B nsabira omulimu ku radio. Red B n'angamba nti Mezaya ojja kukola ku radio oli musajja mugezi naye bya radio sibimanyi. Red B bwe yangamba nga ne Kamiliyoni tannakuba maama Miya.
ekyo sebo nze nkimanyi kubanga nange nkulidde Uganda nze kyemmanyi Red Banton yasooka Chameleone okufuuka star. Kati olaba we nayimbira oluyimba lwe bayita tosuubira Red B najja nangamba naye gwe kasajja gwokimanyi nti waleese oluyimba oyagala kuwunguba mu kisaawe tosuubira nga Kamiri tannaleeta maama Miya mpulira kati abantu wano bo abamu bategedde butegezi music kati naye nga teffe twali ba veterani era oluyimba ne Eddy Mezaya sebo oluyimba lo nange nalwewuunya nali ndumanyi naye nali simanyi nti lulwo kati nkubuulidde amazima wewangamba oluyimba olwo that was 2019 tuludde sebo naawe nga nkula kati oluyimba lwokuluyimba negomba Red B benatwala Red B emiti yananga kasajja kato kavubuka nga kambadde red abantu bonna ne bakuŋŋaana ne ngamba akasajja kano bannange ngera yayambalanga Timbaland ya red nayambala ne t-shirt ya red yali mwambazi era nakimubuuzako ne mugamba ne Red Banton oli musajja mwambazi waggwa nga yambala twaka suit za red zokka mujjukira zokka atambula awo n'ayambuka awo ku Wilson Road awo twatulanga yo Red B era is a very cool guy ku kabalaza opposite Cineplex DV8 twatulanga awo nga tubeegomba nga Red Banton ate okumanyako akasajja kwegamba Allah jaka blessinga mu bukadde Red Banton bamulese ku TV okwogera ku Sage yamutuuseeko ne Land Road Red Banton asirise n'awuliriza munnamawulire byayogera Red Banton n'ayogera nga naddamu ng'ali very cool tukugamba ntunulidde Red Banton ngamba naye akasajja kano ko kanyiigako ddi simulaba nkuŋŋaanyiize nali naye waliwo lwe yajja n'aŋŋamba ayagala kuddamu ba junior nga bampisamu eggaali ne mugamba kireke kino nja kukimala nedda waliwo lwe yanyiigako mujjukira n'akwata ekisooyo waliwo lwe edda mu myaka giringa kati nga 2 n'akwata akaso oba yali agala fumita fireman oyo nga tuli awo ewuwe omanyi ng'ewasita bwe wabeera kati Red Banton yali abeera wano Michael nga bamuzaala wali mu opposite ne Red Banton awe makingi awo kati nga ka area ako nga kalimu basita Peter Sematimba ali wali bamisa kibali wano nga wonawona kwegamba ka area kali bwe kati ka basita bokka nga ba Stacy yali yafumbirwawo omusajja ono waliwo akayaye kaali kaferawo mu city kati kwegamba nga ka area kagwapo konna ka basita nenga akyali mu karaoke nga tannaba kuyimba oba okitegeera mpulira so kati omusajja oyo Red B bambi amazima gali nti Red B ekyamazima kiri nti omumanja mwaganya neneda katukole bwe tuti nga bwenkyali wano kampereze Red B kantekeko kompyuta nomuweereze nga bitunyumya atubuulire wano nti oba essimu yeevuze is a very cool guy tweyanziza nnyo kubanga Red Banton webale nnyo abayimbi tebamulabawo tebamuwa respect bamuwana buwanyi abantu abamudduukiridde yeffe bakyalibe no is a very cool guy Chameleone teyamuyambye ononsonyiwa Kamiri n'abalala ate nga Kamiri you are inspired by Red Banton nsaba onyambo nsindikireko mu messenger inbox simu ye kanji kusindikire sebe simu ye ne network jakosa kuba sizimanyi oba MTN oba Celtel sizaawula ngenda zikuweereza zonna nzirina kamuweereze wano bambi ntaddeko kompyuta wano kamuweereze atubuulire wano akasimu ko bakavuze is a very cool guy tweyanziza munna I love you kanze kuweereza inayo ya Airtel then ne ompereza message otuta obudde bo n'owuliriza ebintu bakuweereza video manyi okuva lwe watandise ng'oyanjula nga kuliko omuntu omu paka lwe wasiibudde nenkaaba n'okaaba tebakubulidde bwe nakaabye
nagiwulidde bulungi nnyo buli kimu nakiwulidde era nabirabye lwakuba nti sikyayagala nze negativity nondamu kiri positive. Enamba yino sebo njikuweereza linda kunteekeko wano world limit. Bambi is a very cool guy, I love him. Tebamufaako abayimbi abainspirinze abantu bangi amentalinze abantu bangi. No, tebalina mufaako kuba musajja mukulu naye abajjukira abatonotono omanya nti nembeera esobola okukyuka essaawa yonna. Embeera ekyuka Eddy teri yalubeerera. Embeera yekyukira. Nze kankuwulire waliwo omusajja bamuyita Kayamaani yabadde ankubira ng'ayagala kwogerako naffe ng'agamba alina obuzibu. Kayamaani yali Denmark ng'akuba avuma Red B kamugulireyo kureti ya bia ya sente meka banaye. Kureti ya bia ya mitwalo ng'etaano. Kamugulire 3. Red Sine neerira n'akakola ke. Atalina mutawaana. Ogambye osindise mu inbox. Nkuweereza ennamba ye. Nakondabe wano njifeedinge mu wano. He's a very cool guy. Tweyanza nnyo ssebo muganda wange Eddy. Red B no toyina kunebaza omusajja oyo wakabi. Nze nkugambye ebiseera by'okwogera ne star. You welcome to me. Nga siina kyendi. Nze njagala nnyo oluyimba lwe bayita Zaamu era twafuuka ba mukwano wano ku social media ne musisinkana nga he was good. Yabeeranga wange wali ewange gw'omanyi we nasula mu December. Nga Lady Banton bw'asula naye atavaawo. Kati eno kwenjogerera sobola gifuna mbadde mmanyi nti. Ke kale kanjiweereze kandabe walala. Yes, kandabe ndaba. Ali ku Airtel oba MTN mbulira ngira ngenda maaso. Airtel. Kandabe n'essimu oba wagivaako beekyaliko. Waliwo enendabikeze. Yes, ineze. Simu sebe simu zo zonna nzirina. Tomanyi Donizera. Ojjukira Donizera bwe yankubira n'aŋŋamba nkwegayirira omuveeko ng'akaaba. Aneta sikyali mu negativity mukwano bambi nakola ensobi ku Doni saba Allah nsonyiwe. Anti naye ng'ojjukira olunaku lwe yankubira n'aŋŋamba nkwegayirire njogere naawe. 7082. Tebajjukira abantu abamu baba bataddewo ebintu by'empalana tebajjukira ffe bitwabakulira. Ekyo kituufu naye nga nava mu negativity nakula. Nenkwegera nenkugamba Eddy omusajja bambi omukyala muveeko. Kituufu wankubira. Ate no negayirira ng'otaddemu ennaku. Nakwegayirira nenkutiisa n'okutiisa nenkugamba buno oba tomuvuddeeko. Ng'akaaba amaziga ayagala kwetuga. Teyagamba mbu ayagala kwetuga. Kituufu. Era bena Donizera tasaa kubijjukira naye aba yeegase n'abantu mu banteeke wansi. Nagamba omuntu gwe nala kati wamanzi olaba nze. Ebiseera ebisinga kati nange nava ku bantu nange sikyagala negativity neekolera byange. Naye abantu sitiru bajja ne bansoomooza. Ya Mr. Lubega kati kamala okuyingizaamu wano details za kaadi. Atolaba bidugu wuyo. By the way, Mezaya ensonga enkulu. Oyina ebiseera ebisinga omanyi otera nnyo okusomesa ku bafere. Kyekibadde era ekikuleese ekintu ekisinga obukulu ky'olina okwogerako ennyo. Osomesa nnyo ku bafere era nga tetwekubidde nnyo. Ne Donizera kennyini yayagalako okutegekawo ebikampani ebibba abakadaama. Ng'ayagala n'okugulawo akawofiisi bino si kuba naye tusomesa. Baaya bivaamu ebitakyabirimu. N'ojja n'ogamba nedda kino ekintu si kirungi me I follow you. Bambi namukola bubi nnyo bizinesi ye nagitta. Nedda wayogera bulungi kuba wagamba omuntu ate yakagenda mu Amerika naye tali si mu Amerika atwala ate abantu mu Amerika. Kati nze ate nga kyekyali ekituufu.
Mbisomesa nnyo abantu kati awo njagala otandikire donzera tugenda nenkuwa nkujjukiza oleme kwerabira kuba okola nawe okoze live videos nyingi tusomese bano kati Isaac ye akozesa page because asobola okwogera n'abantu kinga Eddy Mezaya nze benajja neŋŋamba mbu kati nsobola okuleta abantu wano e Holland bantu bangi nnyo bajja kumpa ssente bajja kukwata ewe n'abagamba $200 bajja kuzimba abantu 10 oba nkulaga details oba nedda simanyi oba sikya buvunaanyizibwa Red Banton ajja kubanduza zifunye kamukubire okay ajja tubuulira yes Red byatuweerezeyo ka message nago balina ka message kafunye MC Red Banton Eddy Mezaya uno kwali sente ozifunye ezinaba kutuuka sinalaba message naye ndi mu bbalaba nange kwendi okay kubanga kamalo okulaga wantu zijja kutuuka congratulations awo njo koma sijja kulaga details wa zijja kutuuka no problem naye kiyanze akafaya amakaliiro agaba Rebecca ne Eddy Mezaya uno kwali naye akusanyukira Mezaya tali wange lwakuba twebulako oba yajja atya ekkololo lini simulaba nabalaba ku interview awo Red B wangi Mezaya taata webale kubeera musajja mutuufu nabwe mwebale kumbeererawo every time oli musajja mutuufu toyina mbwa yonna ku muntu toyina mbwa ensi tugibeeramu bwe tutyo ne tugivaamu bwe tutyo naye Mukama abampeera omukisa maama Kaliiro MC Richie yo life muli bakabi okumanya olina amazima mpulira olwaleero mbadde ndaba interview yo ku TV ebadde ni TV era ogambye munnamawulire nti olaba essimu eno kuliko ssente zivudde wa MC Richie n'omukyala bamuyita maama Kaliiro era bwe kyabadde bw'oyogedde ku TV takyayagala n'okuyamba yaŋŋamba okay nedda njogedde bubi waliwo General Megadi lwe yakutuma otwalire Junior Pliers esente wavaayo n'otunula mu kamera n'ogamba nti bannange omusajja yantisse ttu ndi tuttewo omusajja binsobedde Junior Pliers aliwa Junior Pliers yali alowooza oba bamusindikidde obukadde bumeka ne mugamba zizino sente zibaleemu ziri mmeka ziizo ne mukwata ne ka video ne nkaweereza Megadi wakola nkugambye nakulaba ku TV era nakulaba kati ate Junior Pliers ye n'ateekawo omutima omubi ng'alowooza yadde asuubira miliyoni nga 10 oba 2 oli zaamuwadde ng'amulabye akuba amataffaali ku muntu gw'atabanga bajjako abantu okuyamba abantu kuba teyazimusaba ssente naye ya complaining sente nnyo. Junior Pliers akuba amataffaali yali akuba amataffaali nnyumba ye ng'egudde ng'abiraze ku TV. Junior Pliers ono yennyini abayimba mu ggulu teri omwenge bwana Tone yayimba Kigamami message yine egamba nti gundi zize we have got great news yes. for you. Lubega Tone has received message etuuse kituufu weebale nnyo weebalire ddala ale muganda wange Eddy Mezaya thank you so much Eddy Mezaya tonywa tokola ki naye olaba maama nawe oli soba gobera soba nze mbeera soba nze sinywa kuba abantu abasinga abamu bayamba banyweddemu abalala bayamba bali soba naye abantu bayamba nnyo nga banyweddemu abamu naye ate nze nkwewuunya ekintu kimu waliwo omukazi gwe mwasondera omwana alina amazzi mu mutwe
nali ndi ku steringi yange nali ndi ku basa nga nkyali mu holiday naye nakutunuulira nga ndabira ddala kwegamba wakola ekintu kye bayita accountability emusiri kyekyo ekintu kirema bangi era kyekisudde amawanga kyekisudde amakampuni walaga ekintu kye bayita accountability wagamba omukazi nti tuwe essimu ya maama wo n'okubira omukazi n'omugamba omwana omulwadde aluwa era olwalaba ku mulwadde just kadakiika beekatoga maama ekyo kimala waliko Madina Doni oyo omukwano gwaffe nali ku steeringibwe nti nengamba akasajja kano gye bayita accountability anti kati olaba Eddy Mezaya omuntu ajja wano ng'afunye obuzibu n'abantu abamu bateking advantage kati abantu abasinga bamanyi Madina Doni mukwano gwange twogera nnyo naye wano kati Madina Doni yajja n'ayogera ekizibu out of the blue ne mugamba munnange tulina okumala okulaba kuba abantu bajja kugamba eno page bayaaye bakola ki yogera nze ina history ya South Africa wano waliwo abuuza nti no how is it accountability nnyabo buli akiri bwe kiti nti omuntu awaayo ssente ze ng'ategedde nti zigenda kukola kino egye bayita accountability okumanya mpozi nga tewasoma era omwana era akyetaaga obuyambi era ayagala okuyamba Madina Doni please you can still help her so ekyo nkikwebalize musiriki webali kusiima era nsaba abantu bonna ababeera bazze wa musiriki bambi mulage reality omusajja Kibedi yajjako ko wano ewe musiriki era ne basonda ssente ng'agambye alina omwana simanyi balwadde tassa simanyi yalwadde akataaga agenda Kenya mulongoosa wallahi ya Mungu ng'omusajja gwe bayita Kibedi alinga isima talina mwana ku nsi naye yabba abantu ate oba okitegeera kati ekintu ekyo kibeera kibi ayino ne bantu ne bamugamba omwana wagambye ali Nairobi n'adduka n'agenda ewandegeya n'alaga omwana ow'ekiyaaye kati Kibedi nze muteeka mu ssali erimu n'ekisajja kye bali bayita Dennis simanyi oba kyalagawa Kem Dennis asiga akuba ku simu ez'enjawulo mbu ayagala mbeera tumuze mbu simanyi ino Kem Dennis kati abantu bwe batyo ensi ebakoowa ayino naye Eddy Mezaya ng'oggyeko ebibi byentera okukola oba oluusi n'empitawo mpaanaamuuko mbuulira ebirungi bye nali nkoze no emusiriki sijja kuwaana kubanga abantu tebali badde wano nze ndiwo okubuulira bibi byo osobole okutereera mu layini gye nkwagalamu nga nze nti bw'otegeka obuntu bwobwo bwe mugenda mu bujigijiga obwo Real Life Festival buli lwe muvaayo oyomba ne bakyaliiwo ekyo kibi ne babeera bakunyiizizza gwe sirika oba kitegeera sirika kubanga gwe nannyini kintu bali abalala bajjira ku ggwe Donizera akutumidde Donizera is my sister mukwano nkulamusizza mukwano oyo omukyala wa kabi nnyo nena agenda atereera kubanga waliwo lwe yali yeekubidde nze ne mujjukiza nako obuzibu Donizera nena mulaga nti munnange Doni talina mutawaana nze nali mutegeera bubi obuzibu Donizera bwalina nze nganzi ye ayagala nnyo abeere superior alabe mu buli kimu kyonna kirina kutambulira ku ye kati nze nakulaga nange nemulaga nemugamba ebintu tebitambulira ku ggwe wekka nedda anti mukazi emusiriki omukazi yenna alina kubeera ku toopu aga Katonda mu ggulu ng'ogyeko bino byeno okuyomba ne kwe twali ne Donizera nze ebbanga lye namalako naye ettono alina ebibi by'alina ate alina n'ebirungi Donizera ali open by the way and she also has a bad heart at the same time ali open alinamu akasajja nedda ate akasajja ka buntu teriyo omuntu atalina naye kwali alina kati kankulage alina good heart ne bad heart at the same time
kankulage olaba omukazi gwe bayita Rita Kagwa. Rita Kagwa mukwano gwange. Naye nze ne Rita Kagwa munaku nga 2 twevumye bubi nnyo. Mbuchichi. Nakuba lutalo lwaffe lubeera no mu inbox twekubira amasimu ne twekalakata. Ensonga eri emu nti Rita Kagwa bwe yagenze Uganda yabadde ku TV. Already Banton tugenda kuzza bwe yabadde ku TV. Okay, tewali buzibu endi kyaliwo. Bwe yabadde ku TV ne mugamba Rita wawoganye mu kifo ky'okwogera ng'omukazi. Kati ye nanziriza nagamba nti Eddy ndi mukwano gw'onswaza otya mu bantu gw'omanyi nti n'abantu abakulaba be bandaba ne mugamba kituufu wawoganye. Usinza kuwaana Rita kuba nkwagala njagala olongoosa oleme ggwa mu nsobi endala. Kati awo ne twetwala. Era ensonga lwaki olaba ku buli interview talina wayogedde ku Eddy Mezaya. Gwe oli kyali nyo wa Rita buli omu akimanyi. But I know lwaki Rita olusi yakunyigira. Kwa ekisooka yakunyigira because watandika okwogera naffe. Ate kati nze ne Rita Kagwa tali tetukwatagana. Nze Rita Kagwa namusisinkana era twanyumya nnyo naye ne tunyumya. Twali ba mukwano sijja kugamba mutwali ba mukwano. Ne twali tweyagala nze ne Rita Kagwa twali tweyagala. Ensinkana yaffe nze ne Rita yali yanjawulo. Ne Rita namana atekawo embeera out of the blue. Ngera abantu abalala out of the blue ne batyankala kati nantiisa sebo yamperezaako ne message yo nangamba olawa nsobola okuteeka Frank Gashumba wansi nawe Richie nsobola okuteeka wansi. Nagaana mpaka kati era tansanga wansi. Mpaka lyanzikiriza. No, Rita inamu amalala. Amazimba gali nti ayinamu amalala. Kati yalowoozaamu nti bwayisa bali bayichuli. Bawo olwataano n'afukamira. Nti bwayina okuyisa ffe ba Eddy abali ku grade emu naye. Bwe buzibu bwokka bwalinamu. Ate n'ekirala nze nali nakyankalana ne Donizera. Lwa Rita Kagwa. I helped Donizera. Nze connectinga Donizera okwogera naawe. Yes. Kati kankubulire omukazi ekyo Donizera tasobola kyogerako wadde. Omukazi gwe bayita Juliet Zawedde. Bampisaamu eggaali kumala myaka 2. Lwa Rita Love Kagwa. Aga Katonda mu ggulu. Tewali muntu mulala yali anvumya. I know. Yali Rita Kagwa. Kuba omusajja bwonna bwali bwa Rita. Naye ekyo nemala nenkitegeera neŋŋamba kati nkuze ngenda kuyingira myaka 4. Era nange gye nnyingira kati ngenda natandika okuzimba nno Eddy Mezaya nno. Yes, ke kaseera. Omuntu ayingira myaka 4. Sigenda kubeera mu bino bintu mbusimanyi byangatto byaki nkuze Eddy Mezaya. Omuntu w'emyaka 40 agenda okwezaana muganda wange. Gye emyaka gye njolekera kuba kati ndabika nina emyaka 35. Gye emyaka emituufu egy'okuzimba. Kati wentunuulidde awo kuba abantu bankuza ne bagamba kalina emyaka 4 naalibadde naalibadde happy kubanga omuntu kiba kitegeeza mba nkaddiye naye nze kyemmanyi Bobi Wine mukulu wange era naye Bobi wa myaka gyaffe tasa kunkaddiya naye kyemmanyi nze kugambe Red Banton we yayimbira oluyimba nnoonya mane wayitawo ndowooza emyaka nga 2 nendeeta tosuubira nga Bobi tebannaleeta bugoma nga babeera ku Sabrina oluyimba lwange ez'aba Red Banton ze bayimba mu karaoke. Abamu bali addicted to social media. Ne Eddy ndudde naawe wadde naawe wampisaamu eggaali naye wamala n'otuuka nange nakuyisaamu n'otuuka n'ogamba nange siri mwangu era nange wandaba. Nedda emusiriki General akubira General munne saluti. Zikiriza sebo wangamba kati yes, problemu yange yali emu nti ate General ono lwaki ayagala okuyisa mu General ono eggaali. Awo problemu yakola ki we yajjira. Naye ne tumanya ati olina ranka ya General nange nina ya General tulina okwekubira saluti ffenna.
ekyo Donzera kye yagana okutegeera nga ndeetera obubwa simanyi bwa muddale. Amuddale nzisibala kumunyiigira nze era nanyiigira Donzera. Ate ekyamazima kiri nti emusiriki waliwo abantu grade gye tutayinza kukkiriza muntu kumanyiira. Bwe tulaba nga buno obwana bu upcoming blogger kamanyira omuntu nga Donzera kisaana ne tuyimukiramu kuba Donzera is a veteran. Weebale nnyo katuba ne tutaasa oli. Yes, oli bw'akwata ku emusiriki tuyimukiremu. Weebale nnyo. Oli bw'akwata ku penge tuyimukiremu. Oli waba akute ku penge ngera oli bwe yazze n'akwata ku penge ne ngamba nedda ssebo olina okujja ssebo wetondera epenge. Amazima bwe kyetaagisa. Tuwulirize ekyenagamba Wandera amuza Wandera namugambye ogambye Mukayamani agenda kujja. Alina okujja tugere ne penge bonzi sibimanyi ebiseera ebyo twali tulaba bulabi bintu. Kati Kayamani saawa zino yeetaaga help. Nze siri Yes. Nenze katate penge is my brother. Alina okuwa penge respect. Then nze ndyoke muwulirize. Yes, bwe kyetaagisa amazima kubanga ffenna tuli mu diaspora. Yeah. Kaakati lwaki munnaffe oba osanyuka nga munno bamuyisaamu eggaali? Nga bamussa wansi. Ekyo kye tulina okukola ge mazima. Kati ffe tetulinga bali bakaye nti atumira omuntu alwana entalo ze afune bamuyite ku restaurant. Emusiriki osobola okwetwala mu restaurant. Buli muntu ali wano asobola kwetwala mu restaurant. Kati ffe tuli birala. Kituufu. Ffe tuli birala. Naye ebyo bye tukola nti Donzera gundi amuyisaamu tekikola. Ekintu kyera kyoyogedde kuba abali eri abasinga bakolerera restaurant kuba twala we massage. Kibisi bintu bi. Yes. N'ekirala tubeera Bulaaya. Ekyo nakyo weekiri. Tulina enjawulo nnene. Ate ekirala tulina free movement. Tulina enjawulo nnene. Tuli banjawulo. Oba okitegeera. Era nze nagambye Rita Kaggwa nti Rita bw'onoolowooza nti oli wa kabi tolina buloga yenna abeera Bulaaya gw'osinga wadde n'akamu. Wabula ekikuteesezza waggulu unity. Abantu abamu batya okulumba Rita kulwokuba bamanyi nti Eddy Mezaya ngenda mulwanirira. Abantu bali wano bakugambye omaze emyaka kati 2 tonnaleeta kuba waleetanga hiiti buli mwaka. Luli waleeta mpaako kati wakoma. Luli waleeta luliwa? Yinza mbadde Uganda mu Desemba n'enkola zina. Luwakomako olondooza luwakomako. Wakayita emyezi 7 ng'avudde Uganda. N'ezina terwatambudde nnyo nga ziri. Zina nedda lwatambudde. Terwatambudde nnyo kubanga ziri mpaako yatambula nnyo. Waliwo n'olulala before mpaako. Obuyimba bungi ziringa za Red Banton. Sikyazibala. Ng'olinayo ennyimba z'oleeta zina ati. Omanyi abantu n'emusiriki tebakimanyi nti okuteeka oluyimba mu kifaananyi kapoloti kalamba. Nedda ssebo gwe ssebo okola ne video because ssebo ekyo ekintu si kyangu nze mbimanyi. Kapoloti kalamba. Ssebo ekyo ekintu kuba ogenda ati bakola ne video nga gwe okimanyi tolina kyogenda funamu. Naye nyumirwa nnyo emusiriki na kino ekintu kirowoozeeko. Kubanga amazima gali nti nze nzikiriza nti olina ky'otusingako. Otusingako ekintu kye bayita nze ndowooza wali badde na promota. Mbadde njagala okoleyo ka pati oba ka ddina nga kaaba bloggers. Yesebo. Tulinye tuve wano tujje Netherlands. Oba tugamba tusisinkana kuba ffenna buli muntu asobola okugula tiketi. Tugende tufune kaddina nga k'abantu tulinga 6-7. Ojja kulaba tunakola kaddina ako. Gavumenti egenda keera ku makya basindike ba minisita nti twagala gurupu eyo. Kuba ffe tufuga. Ekintu ky'oyogedde no kyamaanyi kuba nze njogera na buli muntu yenna oba waliise buloga kyaliwa. Emusiriki otusinga ekintu ky'okukumaakuma wano abantu. Ekyo njogera mazima. Buli gwomanyi yenna akola video gwomanyi ne bw'aba abeera
Kabere Athakayima bonna njogera nabo. Otusinga okuma abantu. Kabere Kakensa kyali wange nnyo tuddeyo mu inbox etunyumya n'ang'amazembera mu Kamoli naye Richie. Yobera naye n'ebintu bye byakola kati jukira nze ndi fani wammwe mwenna. Ate naffe najja ne style yange. Teri atakugoberera musiriki. Teri atakugoberera. Tujja kufunayo kadina ngenda amazima gali nti kirungi nnyo. Ate kati penge yali stubborn omanyi penge nze ne penge kwegamba tuli emyaka gigimu kati twabera ngaawo tubeera tujjaji naye kati ate twamala ne twezuula nti ate twagalana nnyo. No, Penge is a free man. Ne twayombanga nedda ebyo byokuyomba bibeera bya buntu. Penge nga mpisaamu eggaali nange ne ngimuyisaamu. Ebyokuyomba bibeera bya buntu. Nze nange nayomba ne Penge emyaka giringa 5. Ninga byali bya kisiru gwe weebuuze tubeera mu nsi emu. Penge ayina entondo. Penge aba takwagala. Tuli bannayuganda, tuli bantu bakulu, ffenna twawasa, tuli bafumbo.